Oli ku Ugandan Lifestyle. Webale nnyo okubanga otugoberera amanya nze Waswa Emmanuel. Nsuubira muli bulungi obulamu bugamba butya. Webale nnyo okubanga mutugoberera n'okubanga mutwagala. Tubagalire ddala naffe. Mwena abayise mu Christmas. Webale nnyo abantu wadde messages ezitubuuzaako. Thank you so much. Man, it was massive. Massive. Nekati tugenda mwaka. Kantandikira ku Chosen Becky. Omwana oyo Chosen Becky omukama abadde amusaasidde nayongera okuba nga afuko w'amaanyi okuva lweyava mu kyalo nayingira emikono gya Nick Products ka ono omusajja yaani Victor Kamenyo najja nagendako emikono gya maneja Kijambu eri mu Bahayas ewa Lutalo navaayo azze aprosperinga mpolampola era obulamu bwe buzze bukyuka mpolampola. Yajja si muwala mulungi nnyo nga n'akabina alina katono nga nnyindo yennene naye agezze alabika bulungi nnyo era yavuddeyo n'atyewaanirako olw'okuba nti asobodde okugejja akabina. Yapostinze ebbuti n'agituyirayo manya akabina kano akabina kansobera abakyala n'akabina noza isu kangambe kyekyokunyumirizaho kyakyasinga okuba nabo ku mubiri ate n'abasajja bo batunuulira obulungi. Omusajja akutunuulira bwoti mu maaso n'olowooza nti akulabye bwoba omuyitako n'akyuka n'olowooza kati akabina atunulako kakimya mu maaso omuntu yamulabye. So however beautiful you are, naye oba tolina akabina tobeera proud nnyo. So abakyala akabina kakola kinene nnyo ku bulungi bwabwe n'ekubeerawo kwabwe era buli mukazi afaayo nnyo to make sure nti waakiri akabina bakagezagezaamu era obala abagenda muzifaako n'awalala banoonya kabina kabere kanene n'abasajja bennyini olulwemola ngaali beautiful n'akuyitako bw'ati naye aba ava mu maaso ng'omutunulidde bw'ati bw'aba akuyitako n'ogira oti n'ogamba nti kiki naye naky experiencingako the fact is abasajja baire batunulirawo bina b'abakyala era nga abasajja baagala nnyo bina b'abakyala nnyo simanyi kyaba kikalimu owakitegeera so nga teberawo keeki si keeki nti yeberayo ekibeerawo mukimanyi naye ne Chosen Becky yatuwaniddeko nnyo na posting da akabina nga mutufu kagezze onawo akuwokajje katusubire wakajje wali seefu oweza okuwa akajje mu ndwadde ne wajja wayitawo emyezi ebiri ne katulika pu mu bulaba ennaku so kazi ekikolagana obina ekyo bafiirawo and they make sure nti bakateekako era obalaba ono omwana Black Fly Girl Rachel yajja alinga abasajja mu bbanga tono nnyo najja ne kagejirawo n'akafuna okitegeera noono kati kwe kali bawenwaji bonna obina obusinga bawaga ono omukyala desire kabina buli muyimbi kabina kasinga omuwaga olaba ne basitinge men abasajja abakodo bavuddeyo ne batugamba nti bw'obanga olina omukazi nga olubutolo lusinga akabina obunene ennamba ya GGM n'okumugoba omugobe owa tunakyofunamu kale nno temuli siriyasa abantu naye nga edwe byebyo mukyala ali so proud of her booty gye yafunye empya very proud nga bw'okiwulira era nga tukuyozayoza okusobola okubanga oyongedde okutransforminga economically mu sente obulungi bweyongedde physically bino litaddeko kyekyo